man. Amanya is a DJ next son of music. Nemba MC wale John Kesaidie no, Saidie Chief Whip wa Uganda Musicians Association. Ate trega tidwako The only Ugandan artist I not beat it mu Uganda. Eddy Kenzo. Eddy Kenzo Festival. Watu akabaga ambao ni dakika mbale. Empelevuga badaye ku BBS telefai. Keza turudi domo sasa na nimuvuga mu studio wano. Keza sanisukula bage sanyisenyo. Sanyisenyo kanshare ngene muganda wange. Okay. Nange nsanyise okubeera ku mpewo za CBS. Tukazolabanga week ejja. Tuizo butasobola kufuna ngezo tulira ishedio twalo ne John Kene muganda. Namsajjo no kinga. Shebi like eri tight nnyo. Nina mane tagenderawo. Tusiba tulange ekivulu kino. Obulango we buli wano. Neyanzanyo. Kananga nayi katukutaize wano. Tukuteze buteze kezo na tukutaize wano mu. Week ejjo yinzo kutasoboka. Aga je kiri kimuche mukoze. Je kiri kubanga schedule eri tight. Itaije ya wiki ejja. Kubuza ku muntu wa sabya aliko balamusizanyo mwena. Radio no nganze waffe. So mwena abajiriko balamusizanyo. Era nsanyuse nnyo kubanga musobodde okubanga mulira ku ddoboozi lyange ate nange nembanga nsobodde okuba nembasanga muli bulamu abaviiriddwa akabantu Mukama bw'atyo bwagize nange mbadde omu ku mmwe mukulu wange yaŋŋendako ne sister wange naye bambi n'afiirwa akaana ke kugata ebibeeredde byangu wiiki eziweddeko naye bwe bityo ensi bwetyo bweba kyovola ate eri nnyumba etalina malaalo kituufu naye Mukama mulungi nti bwe tulya tukyatambula mu maaso. Okay. Basema dimanyi abatulina Eddy Kenzo ategaseko kushare ku lunaku olwaleero tugenda kuba tunyumyanyumyamu onteekateeka za Eddy Kenzo Festival. Niyonge ennaku z'omwezi 12 teziriwa nanno wenjogera 12 omwezi wali wala ayogera ku ki nduuza wiiki ngejja twogera mwezi kati tuwogera wiki tugenda tukatula mutaliko yogera ennaku tusigaze ennaku nzo tuwogerera zisigadde ennaku yesigadde ennaku ku Eddy Kenzo Festival naye nja kwebaza Eddy Kenzo tubadde odongo bulijjo ngamba muganda nge MC wali ngamba naye kyenda activation ndaba ya maanyi so buli omuwala omusajja ankubidde abadde Madwata Nchiko tubadde tukunyumyako wenzijidde ku show abadde Madwata Nchiko nangamba ngenda kuchakale wa Eddy Kenzo. Angambe waliwo tujja binyumya lyo ngambye ngenda chakale voice SMS yasebye okumpeleza ngantu saunjiza kidde mu John Koyo nangamba kituufu John Kene nga tugende kuchakale ngamba ogenda obweruze mbera wano Monday to Friday nimuga naye ngenda genda chakale ko lero tugenda kunyumirwa mu butufu nze ate kyemanyi nti abantu oba ekigambo festival ekyo era Eddy Kenzo no yaleeta ebintu ebipya kati aleese kyebayita festival nze nkugambye abantu buli muntu woyita yeesunga kuyingira festival ngenda wa Eddy Kenzo nange no mbadde mbuze ekigambo festival nakadiwa kino tekina bwe kigenda kuleka wansi yakuba abadde weekend nali ku lwentebe okwo nenda abapikipiiki n'ababukanga nga bagenda bapitawo ku lw'empala kwe kubabuuza oba kyekiri eyo ne bangamba tuli mu nteekateeka activation za Eddy Kenzo Festival zigenda mu maaso bangamba ne tournament yali awo zagenda zitya amazima gali nti yawangula kubanga nze bonna basajja bange bo baali bekozeemu omulimu bo bekolanga mana tunulanga sikulabako basajja bange timu Eddy Kenzo evasinga ne abalala ate abagikyazizza naye ng'omulamwa gwe gumu gwa activations kati nze kubona akubye gwe nkatambula naye niye ekibuzo bye nnyo okwerabira nkibuzo era ne John K ndaba posters natambulako lumu nindaba posters as far as Masaka nenga ziranga kolo era mbadde ngamba John K ne mugamba Eddy Kenzo entambula abantu nga baagala okujja nagamba ayina wenteekateeka z'entambula egenda okuleeta abantu kuba nalaba as far as kugundiwa ibanda kwa nali ndimanyi okuzungamu ebyange kwa ye time gyenfuna mugamba naye nabuziza John K kibuzi kubuziza wano enteekateeka z'entambula wali abantu abali ibanda nga baagala okujja kololo kubadde okola extra gundi zino ziwasooka okukola zaali activatinga ziwasooka okukola shows ezo nti bali aware naye entambula yaabwe entambula already beekozeemu omulimu zi drone already ziwandiisa
That is how big the event is. Yes. That is how big the event is. Yes, already is drawn. Ndisa katino kankubulire we went as far as Arua. Era zi drone ziri mu kuwandiisa. Entambula ejja kubaawo. Olumyuse. Wanga otuufu. Olunaku olumyuke. Naye okwongera okwogera ku ekyo ekyokumyusa olunaku. Ndowooza mu Uganda mwe tusinga okubeera ne culture sijja gamba nti teyeenyumiriza mu byayo wabula tuwewula nnyo. Okiŋŋambye. Tuwewula nnyo nti bw'ofuluma eggwanga lino abafunye chance ne tutambulako osobola otegeera erinnya Eddy Kenzo kye litegeeza nti tekiri about Eddy Kenzo wabula kiri about the nation. Nti kati wetuvayo ne tugamba nga bwe bakeera ne bakkiriza okuba nti BET eteekebwa mu Uganda Museum. Nkakasa nti si kyamaanyi si kinene nnyo newankubadde kyamaanyi okuba nga tusalawo okucelebrating Eddy Kenzo ng'akyali mulamu. Nti abantu abasinga twagala nnyo netusaawo embeera ng'omuntu akoze ki agenze. But ndowooza MC Walewale ne DJ Nek tusobola okukkiriziganya ffenna nti mu myaka gyaffe kati ninnyawo gyonige ku myaka gyaffe wenyini mwe njagala okwatire tujje. Marapiri. Wacha maneno mingi tuseme chi. Tuseme tuzungumze muziki peke yake. Tuseme muziki Peke yake. Sana wewe. Kinso ningemye merinye. Sinza kuba mukama wagala sinza webaza obulamu bw'olina Akaseera kajja wale nirunkwatako mbadde n'ebizibu bingi wiiki nga mbadde n'ebizibu wale natukana yabo era stress Mwayiriza busungu. nebayiriza walagigo tuywa gabazibu nate n'ebizibu lazeo nga ntonya buyimba bwa ddiini kwegwakka nakayimba it's a brand new one. Yeah, I'm telling you. naye kankutteko akayimba ako kalaba nagenda nenzirawo nendowooza nenga naye bizibu bingi nnyo kubanza endabye nnyo abantu abalina ebizibu nze abantu bantuukirira nnyo abaana ab'enjawulo olina gaidi bulijjo nkunoonya ogenda okuzuuka ku makya bali ku kikomera olina akubuuliramu ebizibu bye nogala naye waayi nze kennyini mbadde ngamba nti kino nakiri eyo ono kyaŋŋambye senga kibeeramu kesi ne bwekimalamu seconds 10 kunyatiza okufa nogaa kati omanyi kansirikeko zikakkane olwole yaŋŋambye nga mbaze buli akayimba kano nakugambye ebizibu nogamba naye like waina stress Kati ze yagamba yali muwuliriza. Agamba kati yakalina stress. nga nenjogera gyenyogera nyamama banja gange ngewiso zange
Mwezo ne pulizo oluyimba lo. Ntwaluza nje mkono ngono. Au zimetulita tuli kumpewa. Wewe kagawe stress. Mugamba Eddy Kenzo wankubye tio. Amina. Naze wakati ntwale ngamba. Amina. Na Yewa sekatonda. In a special way last year. Nze ndi muntu awuliriza. Bali twaga kwelekereza Eddy Kenzo. awumulemu Ndi muntu awuliriza nnyo music. N'ekirala ng'omuwandiisi w'ennyimba Eddy Kenzo nze mpandiika ennyimba era ndowooza okujjukizaako oluyimba lwa munnaffe then lwe bayita Sibyamukisa then aluwandiika naye waliwo ekintu ekiri special ku nnyimba zo nti ennyimba ezo zibeera ne statements mu kuwandiika kye tuyita punchlines nti w'ogiwulira tekuleka kyekimu era statements ezo zijja ne zifuuka eŋŋombo mu society abantu kye bategendereza nnyo abantu baga Eddy Kenzo ayina lines ezo ziresidu wasidu naye ayina statements zakola kati ayina ng'omwaka emyaka 2 egiyise waliwo eŋŋombo nnyingi ezize no it's because of what he has sung yagamba nti tokola entondo ojjakola ki ojjakuloga By the way, bosse mulago bwe yakubanga essimu atokola entondo ojjakuloga kati omwaka guno abisobola yabikola ki yabiyingira ogenda okulaba nti Eddy takes time katudde nga tumaliriza katudde tumalirize rumo wakati byakweyogera kugereza ku wakabe bambi naye bwambusola buzanya agambye Julie okuvezana n'agamba Eddy Kenzo bale kwogera bulungi n'agamba John Kinaye bale kwogera Eddy Kenzo ajja kwebaza nnyo nti webale kuba musajja mukaka webale kwogera bulungi naye ensonga bannange ensonga etulese Eddy Kenzo wano festival 12 abikoze byonna netajja kwegulumiza kusigala yatala atule yalatta bagaye mujje ekyawadi yo lwakivaako bazijja n'enca balwejja abayite kubanga omuntu akisobola kweleeta ku mukolo gwe batakwise tasobola kwenda ku mukolo gwe batakwise naye tutuula abayita mbayita baganda bange mwenna gye muli olunaku olugenda kubeera lwasanyu olunaku olwono bwe mulaba luli Eddy Kenzo festival nti we are celebrating Eddy Kenzo day but tugenda kubanga lutaasa baganda baffe bangi abagenda okutunda emicomo abanatunda emmere abanatunda ebyokunywa byonna abagenda okutunda ekivuya abantu abagenda okushokesinga ebintu ebyenjawulo abantu abagenda okutambuza abantu abagenda kigenda it's a business egenda okulabirira abantu bangi ab'amahoteri abantu mwe bagenda okusula abavudde ewala oba okitegeera nti kyaffe bangi si kyangu omu nti ati it's all about all of us tugenda kubanga tufuniramu wamu mu ngeri emu oba endala ate nange akasente ke tunatujjembu obawo nga waliwo akafise mukama nga atusaasidde ate tujja kutolako era omutemwa gweyongera okugenda mu charity tusobole okuba nga tuwa ku bantu baffe obuyambi nga twebaza mukama so olunaku olwo nja kubalinda era ngenda kuba musanyufu nnyo nze nkimanyi abantu bagenda kujja kuba olwedde okusinziira ku nteekateeka n'abaana abali ewala ze bandaze we are going to really have a great time just nsaba mukama baleete bulungi ate munyumirwe ate abaze bulungi temwerabira tulina abayimbi ab'enjawulo aba Uganda bonna abanene mbalina kuba bannange ngenda kubaleetera omwana Harmonize okuva e Tanzania muvubuka oyo ayimbye nnyo ndowooza wandiitaaze omulabeko ng'akuyimbiramu obuyimba nga Magufuli naki then tujja kuleeta Bahati ajja kubanga tujja wano baluwa kwa mama eno then tugenda kubanga tufuna ate Bruce Melody buyimba bungi bwayimbye then Mampi swiriririri otambuza bwodirido mubiri ayo naye azze so n'abalala tugenda kuba tweyongera okwanviringa then bingi njogere kindekeki njogere kindekeki ensonga badde tuleese wane